Ekigambo mu buli lulimi lwonna kisoboka okwogerebwa olw'ennyukuta ze tuyita enjogeza. Ewatali nnyukuta zino tetwandisobodde kwogera, kukaaba oba okuseka. Gezaako okwogera ekigambo nga tekirina nnyukuta njogeza. Okiraba nti tekisoboka. Oyinza okwogera ke, gi, m, b, naye era n'okuzoogera tekwandisobose nga tokozesezza nnyukuta njogeza. Olulimi oluwarabu lulina obubonero busatu obukolanga ennyukuta enjogeza: fatha, kasra, dhamma. Akabonero fatha kakolanga bw'ogamba a nga bw'olaba a, kasra ekolanga i bw'ebeera ku kigambo. Obubonero buno obubiri bufaanagana. Enjawulo ebwawula nti akamu kabeera waggulu, akalala kabeera wansi. Dhamma ke kabonero akaawuka mu bubonero buno ko kanjawulo, kabeera waggulu wa nnyukuta. Obubonero buno bwe bukolanga ennyukuta enjatuza mu lulimi ng'Oluganda oba mu lulimi ng'Oluzungu, nti ennyukuta ensirifu tosobola kuzoogera zokka okuggyako nga kuliko ennyukuta enjatuza. Kati n'obubonero buno bukolanga bwe wandirabye ennyukuta enjatuza, lwakuba nti mu Luwarabu o ne e teziriimu. Mulimu nnyukuta ya a, i ne u. Tugenda kulaba ennyukuta mu Luwarabu ze twandiyise ensirifu n'engeri gye tusobola okuzaatulamu. Tugenda kulaba ezimu ku nnyukuta ez'Oluwarabu nga naye tugenda kuziraba okusinziira ku nfaanana gye zifaanana. Ennyukuta ezaagala okufaanagana tugenda zirabanga wamu. Tetugenda zimalayo naye tujja bba nga tuziraba mu mbeera bw'etyo. Ekisookera ddala ku nnyukuta zino ze tugenda olaba, zonna zitandika n'empandiika efaanana bw'eti. Ekizaawula butonnyeze bumeka obuliko, obutonnyeze buli waggulu oba buli wansi. Ennyukuta esooka erina akatonnyeze kamu nga kali waggulu, eyo eyitibwa nuun bw'oba wakugyogera. Yeyagala okufaanagana nga n bw'obeera nga ogyogera mu kigambo. Ennyukuta eno bw'ebeerako akabonero aka fatha ke twagambye akakolanga a, kyenkanankana nga bw'okwata n n'ogiteekako ennyukuta eya a. Kati n'obeera ng'osoma na, era n'eno ey'Oluwarabu ogisoma na, so nga ate bw'oteekako akabonero akali wansi w'ennyukuta eno ke twayise aka kasra, ogyogera nga bw'okwata n n'oteekako i oba n'oteekako ennyukuta eya i, oba osoma ni, era ne nuuni eno obeera ogisoma ni. Ate bw'okwata akabonero n'oteekako ke twayise aka dhamma akakolanga u mu Luganda, obeera nga akutte n n'oteekako ennyukuta eya wu, obeera osoma nu. Ennyukuta zonna bwe ziri nti otegeera ennyukuta bw'eyitibwa n'omanya nti akabonero kabeera nga kali waggulu ku nnyukuta aka fatha, osoma nga bw'osoma ennyukuta yonna ng'eriko a. Bwe kabeera ka kasra ogisoma ng'okuli i, bwe kabeera ka dhamma ogisoma ng'asoma u. Ennyukuta efaanana bw'eti bw'ebeerako akatonnyeze kamu ng'ate kali wansi, ogamba ba. Yenkanankana nga bw'osoma b, nti entandikwa y'okugyogera zonna zitandikibwa mu ngeri ya b. Kati ennyukuta zino twongerako engeri eyo eya ba okugiwa eddoboozi, okugyawula, nga naye kye twagala mu nnyukuta zino ensibuko bw'oba otandika okugyogera ogitandikirawo kye twagala. Bw'otegeera ennyukuta weetandikira mu ddoboozi, ekyo kikuyambako bw'oyongerako akabonero kati nga wano aka waggulu obeera ogamba ba. Akabonero kano okasoma ng'asoma a, ba. Bwe kubeerako aka wansi twagambye obeera ng'asoma i, kati wano osoma b. Ate bw'aba dhamma osoma bu. Bwe bubeera obubonero bubiri nga buli waggulu, eyo ebeera ta.
enjogera y'ennyukuta eno abamu bagiyita ta, obeera ng'ateekamu engeri y'ekirimi ekitonotono ta. Ensibuko eddoboozi erisooka ery'ennyukuta eno ebeera t. Kati bwe kubeerako akabonero aka waggulu osoma ta, bwe kubeerako kasira ebeera ti, togamba ti, waliwo enjawulo ntono. Ate bw'ebeera dhamma osoma tu. Bwe bubeera obubonero bubiri nga buli wansi eyeebeera ya, otandika ogamba yi. Bw'ebeera nga kuliko fatha osoma ya, aka wansi osoma yi, aka waggulu osoma yu. Ate bubeera obubonero nga buli kamu, bubiri, busatu eyeebeera tha, otandika ogamba th, olulimi olulumako ogamba tha, aka wansi ogamba thi, aka waggulu ogamba thu. Ennyukuta zino ze tulabye enjawulo eri mu butonnyeze. Akatonnyeze kamu waggulu ebeera ndala, katonnyeze kamu bwe kabeera wansi ate ebeera nnyukuta ndala, butonnyeze bubiri waggulu nnyukuta ndala, butonnyeze bubiri wansi ebeera ndala, butonnyeze busatu waggulu ebeera nnyukuta ndala. Kino kikuyambako okumanya buli w'ogiraba ng'efaanana bw'eti katonnyeze buli bumeka era kali luddawa, kali wansi, buli waggulu. Ennyukuta zino bwe zibeera mu kigambo kitegeeza ziyungibwa. Bw'osanga ennyukuta eno nga etandika ku kigambo ebeera mu mbeera bw'eti, eba efaanana bw'eti. Bw'ebeera nga ennyukuta ezze ng'eri mu makkati ga kigambo ebeera etandika bw'etyo, ewandiikibwa mu mbeera bw'etyo. Ate era bw'ebeera nga yezze ku nkomerero y'ekigambo eba efaanana bw'etyo. Kaakati kisinziira butonnyeze bumeka obuliko, katonnyeze kali waggulu oba buli wansi. Obala butonnyeze n'omanya nti eno nnyukuta bw'eti. N'obubonero bwe buli, weebuuze kabonero kali waggulu oba kali wansi. Ekigambo kye tufunye kisoma bu, ni, ya. Olulimi oluwarabu bw'obeera olusoma otandikira ku ddyo ng'odda ku kkono. Ne tusoma nga tugamba bu, ni, ya, buniya. Ekigambo tubeera nga tukigasse kibeera kifaanana bwe kiti. Naye ojja kusanga oba ng'osoma Quran ng'ekigambo ate kyawukanamukko. Wano osoma bu, olaba akatonnyeze ak'omu makkati tekafaanana nga ku kigambo kiri ekitwasoose okulaba. Kali waggulu kali kamu, eyo ebeera nuun. Bwe bubeera wansi era ng'obala buli butonnyeze bumeka. Bw'oba ng'osoma Quran ojja kusanga ekigambo ekiri mu nfaanana bw'eti. Tulaba esooka bu, ennyukuta eyandibadde ey'okubiri eyongeddwako erina akatonnyeze kamu waggulu eyeebeera nuun. Empandiika eno etera okubuzaabuza abantu. Akatonnyeze kayinza obbeera akamu waggulu oba obutonnyeze nga buli bubiri wansi, ekikula ky'ekigambo nga kiri bwe kiti. Bw'otunula mu Quran ojja kusanga empandiika ng'efaanana bw'eti. Tekikutiisa era ebeera nnyukuta, tunuulira butonnyeze buli bumeka. Kati wano ku nuun kuliko kasira esoma ni, ne ya u okuli fatha esoma ya. Ekigambo ne kisoma buniya. Nkuwa amakulu gaakyo, bw'oba oyogera emboozi ng'ogamba nti omuzikiti ogwo gwazimbibwa, ky'ekigambo ky'okozesa buniya. Kyazimbibwa ekizimbe oba gwazimbibwa omuzikiti. Bw'oba olina ekibuuzo wansi mu description waliwo contacts z'osobola okuntuukirirako mu ngeri y'emu. Osobola n'okusapootinga omulimu guno ogukolebwa. Salaamun alaikum.